Hano munafeno embera y'obudde okuva mu yunima nze Annette Nakimbugwe. Weewaawo omusana gubadde gwaka nga bwe gukubakubamu awamu n'enkuba ebiwugiro mu bitundu by'eggwanga ebisinga. Ekifaananyi eky'embeera y'obudde ku Ssemazinga Africa kiraga ng'omukubo gw'enkuba gusenvudde okweyongerayo mu bukiikaddyo ku Ssemazinga Africa naddala eyo mu bukiikaddyo obwa Sudan nga kye kiviiriddeko enkuba ey'ebiwugiro gye tufuna naddala nga mu bitundu ebye Karamoja ne Teso awamu n'empewo empeweevu ezikuŋŋunta okuva ku nnyanja Nalubaale nga kye kiviiriddeko enkuba ey'ebiwugiro gye tufunye mu bitundu ebyo ebimu naddala ng'eya ebiri mu masekkati ag'olubalama lw'ennyanja Nalubaale n'embugwanjuba waayo awamu n'empewo ate ezo ezeeyongedde okuŋŋunta okuva mu bukiikaddyo ku Ssemazinga Africa okudda mu bitundu byaffe nga kye kiviiriddeko amayengo okweyongera ku nnyanja naddala nga Nalubaale era kuno kulabula eri ggwe atambulira omuvubi naawe acakala embeera y'obudde ey'enkya ku makya amasekkati tusuubira enkuba ey'ebiwugiro ku nnyanja Nalubaale awamu ne Kampala olwo ebitundu ebisigadde tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubakubamu mu buvanjuba bw'eggwanga tusuubira enkuba ey'ebiwugiro ejjinja okutuukira ddala etoolo kweyongerayo esoloti tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubakubamu ate mu bugwanjuba bw'eggwanga yo tusuubira omusana okwaka nga bwe kubakuba mu bukiika kkono tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubakuba mu bitundu ebisinga okujjako erira tusuubirayo enkuba ey'ebiwugiro mu biseera eby'olweggulo tusuubirira enkuba ey'ebiwugiro mu bitundu ebyo eby'omu Kampala olw'ebitundu ebisigadde tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubakubamu okujjako ne Nakasongola nayo gye tusuubira enkuba ey'ebiwugiro n'ebbugumu ly'empeewo lyagula okutuuka ku centigrades 28 e Kampala 29 Nakasongola ateyo emubende ne Masaka tusuubira temperature okulinnya okutuuka ku centigrades 3 yo mu buvanjuba bw'eggwanga tusuubira enkuba ey'ebiwugiro n'ebbugumu ly'empeewo lyaggulu okutuuka ku centigrades 29 etororo n'ejjinja ateyo esoroti okutuuka ku centigrades 3 mu bugwanjuba bw'eggwanga tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubakubamu n'ebbugumu ly'empeewo lyaggulu okutuuka ku centigrades 29 Emasindi n'embalara ate yo ekasese tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 3 ekabaale tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 25 ate yo mu bukiika kono obw'eggwanga tusuubira enkuba ey'ebiwugiro n'ebbugumu ly'empeewo lyaggulu okutuuka ku centigrades 28 mu Arua 29 mu bitundu ebisinga obungi ate yo erira temperature okutuuka ku centigrades 3 embeera y'obudde ey'ebunaayira omuli London obudde busuubirwa okubeera obw'ekiddedde ne temperature okutuuka ku centigrades 17 ate yo Cairo obudde busuubira okubeera era obw'omukalwe ne temperature okutuuka ku centigrades 41 mu Dubai nayo obudde busuubirwa okubeera obw'omukalwe ne temperature okutuuka ku centigrades 43 eyo Nairobi omusana gusuubirwa okwaka nga bwe gukubakubamu ne temperature okutuuka ku centigrades 25 weebale kubeera naffe akaseera kano tulindirire nate nkya akadde ke kamu weeraba.